Yeah. Spark Sarah be with next level. We're moving on to the next generation. Okay. Spark Sarah be with next level. We're moving on to the next generation. Everybody move. Spark Sarah be with next level. We're moving on to the next generation. Ono kampale ya mukola ya yaula. Ono kampale ya mukola ya yaula. Ya moya ula mwebe tondo tondo bebere. Uptown, josanga wa matai, basi baby kalu, balinolu gezi gezi runji, baunyobu wowo, batambula wa kutebu faino mkwawa, balinobu galu mindi sakona masimu manji, ayogera kwenu, ayogera kweri, ayogera kwenu, ye mondola timu bibiri akatamuru zungu. Yes baby, mugamba chi my darling, nsunyi wa mkwano, I didn't pick up your call, mbademo meeting ne bossi wange, but don't worry, nja kulaba in the evening, kukirabu sawa bili shawa. Downtown, wali abato ya nate, wali nabude wabikalute, basiba matai. Baisinganya, batomeregana, basindikaga nate, babuza, ngabudio mwano nyaliziki. Bali nanyo wasi wasi, ateva jagu jagu, bakena mchibuga, ateva chinyuka matumbia. Kasimu kewe kafuga, akata munga wampisa, aro. Mama narukwago, munange toyomba, bakastoma mambo zemisana. Neka katimba denji ya iyako kubana abanyuka, ngane jamu kwa kendera. Tonyiga mama waba nanzija. Omwazi wa fengwa nilizanyo akaungezi karero. Mbalete do musajja. Omusajja mubasajja. Omukuru Spark. Omusajja mubasajja. Omusajja mubasajja. Emekete. Mchisawe chine choku imba. Bobato manyi musajja oru. Sika kasatu wali watamani wali wetuli. Banna soko uze kubantu wa fe. Obeba zeno kutia. Bala msiza nyo, pasebo ne banyabo. Amanya nidogo zi, enze Spark seba vio wa mwe, nga uwe banyanju. Yo, yo. Emomu nina. Aha, Spark seba vi. Abantu wano, bali wano. Yes, baze kubo. Honestly, mikwano jo. Bafanfe. Bali haba gama chindiku bila kakajewa. Bila. Aba wapu zeche nyuma nyuma. Kakati Spark. Wanji seba. Okusingi la dara. Bila la babi manyu. Neje mvudeo. Abantu bano okutuuka olwaleero ng'ennaku z'omwezi ttaano wano ku Big Bar ovudde wa okutuuka wano olugendo luwanvu simanyi oba nalunyumya nendo malayo naye nga Spark Sebabi mutabani wa Gisalamata Sebabi ntera nnyo okugamba abantu balekera okweyita ba Sebabi kubanga Sebabi buli muntu ayitibwa Sebabi aba yeddira kkobe wa mmere kati bali be bayita ba Sebabi bayina kubayita ba Sababi omuntu asinga obubi abeera Sababi Sababi so si Sebabi so si Sebabi Sababi aba yeddira kkobe kyokola ne tatange ya Gisalamata Sebabi era ndi mutabani wa Jati Madina Ndakaima nina omukisa nti bakadde bange bombi bakyali banyu zibakubire ndu bakaddiye bali buli omu myaka 8 n'omusobyo naye mukama badde akyabakumye bakyaliwo nazaalibwa dda nnyo myaka mingi nnyo okulungudde emyaka era otogerera 95 we gandaba owe gakankana ndiawo nyambo we walikwera mia kale nasoma n'ensomero wiikweyo nsomero baliyita Lweru Umeya Primary School wiikwe nemalira n'ensomerayo secondary wiikweyo paka senior 4 we namala neŋŋenda ejjinja nensomera ku jjinja ss senior 5 ne senior 6 kati we naveeyo neŋŋenda ekabaale gye nasomera diploma mubusomesa Sebabi mwe mutuseze mmere Kampala. Si wakusaga. Wandibadde eringa okuba nnoni oli mu kuyimba. Era nakigezaako. Kubanga ebintu by'obusomesa ebyo maama wange yali abyagala nnyo. Neŋŋenda nsome ebintu bye. Era bwe namala obisoma neŋŋenda mbikole. Nibigezaako emyaka gumu ebiri esatu era ŋŋenda okulaba ng'ebintu bya maama bino byayagala bino.
nga tebitambula kiri ekiri munda muze ekitone nga kimbigula okukamala nenkwata ebintu bye nembizingako nembiteeka mu nsonda nenyingirira omuziki webale kakati wano ngoyingidde omuziki abantu bangi banoonya entandikwa nebalemererwa gwe wakikola otya bwojja n'okikinga n'okubira wiiti kyali kitya kizibu nnyo okusanga omuyimbi ng'akubiddewo gwe n'omulaba nti nazino gaabadde yakajja wano banange ayisemu mangu muntu abaako background endonga eno nagitandika mu myaka gyadda mu mwaka gwa 2008 somesa nga mbuvuddeko nengende Kasubi waliyo bandi awo bali bagiyita Kigaleni we natandikira nentandika okukubaakuba keyboard n'okuyiga ennanga nembera oyiga olwo kiga nti wali ogimanyi nagitandika 2008 ogiyiga 2009 si 2008 nabitandika 1998 8 obadde osomeaba 2008 wawano juzi 1998 Kasubi ku Kigaleni nentandika okuyigayiga ennanga by mwaka gwa 2000 tugenda okuyingira millennium nanga nali mazo ng'oli kafulu era nenjikuba mu bandi z'amabaala ebiseera ebyo bazitanga bandi z'ebibaala njikuba nakola nkakono mai baali bamuyita Mr. Jennifer twakolanga ennakulabyeyo kati mwaka gwa 2002 ennanga nga mazo gikakasa omukyala gwe bayita Queen Florence nampa omulimu yali atandise ekibiina nga bakiyita Princess Band katiwalanga omukubi w'ennanga omwaka ogwo nzijjukira ndoza Chameleone aleeta dihiti neyo niyajja mwaka gwa 2002 kati wakisema emyaka ebiri n'olumba nze nkyali omukubi wa nnanga olwo kati nengenda nenkolera Queen Florence 2002 mu mwaka gwa 2003 mwaka gwa 2004 nenfuna omukyala awo omukisa ne gujja newajjawo omukyala bamuyita Sanyu Nsubuga yali avudde mu Amerika eyo ng'anoonya bayimbi bato njagala kutandika ku promotinga bayimbi mu Uganda naye njagala kutandika n'abayimbi bato kati omu ku bayimbi abato be yatandika nabo yenze n'antwala mu Dream Studio ewa Eddie Away mu 2004 gw'oluyimba olwo lw'osooka okukola byenyogeranga byo bya 2004 antwala ewa Eddie Away tulikodinga albamu ebaali bagiyita Semberayo Semberayo oluyimba lwange olwo lwe luli lulungi kakati neetakola bulungi mukyala n'addayo mu Amerika mandi awo mu 2005 n'akomawo n'akomira simu n'angamba projekiti yaffe tugenda gitwala mu maaso olinawo nnyimba ki ne muyimbiramu ate abayimbi abato bamanyi ota oliamugambe ngenda kukusaamu akasente ne muyimbiramu n'agamba nsiimye luno enkyakeera mu situdiyo netugenda tukola ninakende mwaka gwa era mu Dream biri emeka 2005 2005 ninakendi amazima lekange teyafuka ninakendi kasoka tulaweko ku ninakendi katono nnyo tukomewo kituufu Thank you.
bayu otuzotia Kazi je mwana. Mwana mwana wasoma no kumbuka Ate we
kendia wagejia sagejia lao sokoleke zidi yeyo ngeri mu ati mungi ani yakola ati oyo omuchala sanyo soboga mukama katonda ya mutona ngalina ebitone bingi nyo okay yali mu America Chicago ngafe tuli wano wetukolera nenga buli kintu akidirectinga njagala mugende munzanyire akantu weka tine mufuno muwala bwati mufune ekifo bwe kiti mugende muzanyewe mutine netuandika script ye ngabo yakikola ki ngabo bwe yajja kakati netugenda tuzanye ebintu bya anti ife twali tumuyita anti sanyo netugenda tuzanye ebintu bya anti sanyo ngabo yabyagala banange bana ye yaita ina muzunga bya bagambo kuzanya na akasenda akabikola wekakola ngakabawa ngaweka lera video twaji shootingira weeks 2 banange na nena tuna video zenako zina bantu agenda bwati na shootinga video musawa 3 bamaze okushoota nena dalu nakurumu ne baje editinga ne furuma twaji shootingira weeks 2 no wonder is eyo ye video mina kendia atoyo muwala gutwaza nyisa yali makerere nga student we makerere sometimes nga tulina okumulinda akyali mu lecture ate kakati lecture ziwedde atasima ya inayo babita ate ebyete byabasome ebyo kosuwaka kosuwaka niteke ziba zaba budde kale kakati mukoze video kubanga honestly budi yali wano yenna akakasa video yali nungi yali ate ye yali the first of that kind kati video wanga video zako wange ebiseera ebyo nga zibala ndala era ya nze ku lwange we nagiraba nalaba ekintu ekipya kakati omukyalo oyo nga bwe nkugambye katonda yamuwa ebitone bingi bwe yali atunyonyola ekigo kye yagamba njagala tuzanye tukole video ngeringa movie ya omuntu alaba oluyimba naye ate ng'alunyumirwa ng'alaba kanyaga tugenda kuwandikayo ka script kakulembera oluyimba abantu basoke bakanyumirwe baleke banyumirwe oluyimba idea ye kakati era kyokulaba nti ffe bwe twakireeta abayimbi bangi bakigula kati kyakola kyakola nnyo ennyimba nyingi zaafuluma wo bagenze bakivaako nnaku zino naye nga kyatunda ennyimba nnyo kituufu ate abakivuddeko ate kati tebirina makulu ate era nkigamba nnyo abantu abakivuddeko nti ngenda ne ntunuulira ennyimba z'abazungu ez'abamerika era osobola okusanga nga basooka ne bazannyayo akantu ne kakuleetera nsonga lwaki omuntu yayimba oluyimba kale njagala tugende maaso sanyo anti sanyo tumuwe ku galubana na anti sanyo yali mu America ali wano era bwe kitaba kinnyo aiza nokuba atudawanga kadi yeyo katsokoleke uye muntu gwenda soko kuwa kadi anti sanyo webale nnyo webalire ddala owenkejje owennakatu owentamu enjaliire tulikumma okulya netukulyowa omwoyo okaddiwanga mutwe notakaddiwa mikono gigaba ositule n'abaana abalala kakati omaze ansanyo akoze projekiti eyo ovudde ku nina kendya ye nina kendya bw'atambula mu bantu kwa wali okoze tulufulumiza yakola ku sente teyakola sente competition yali nene mbiseera ebyo nina kenga natakola sente naye oluyimba olwo nze sirina kyenduvunaana wadde saalufunamu sente sirina kyenduvunaana oluyimba lwantuuma erinnya ng'olwaleero bw'olyogera abantu bagamba oyoli paka olwaleero nsanga abantu bagamba banange musajja gwe nze nanyumirwanga nnyo akayimbako banange wakolanga botinebotinebotin naye nga luyimba olwo lwelwakola ki lwe lwakikutuuma era oluyimba olwo ndwebaza nnyo nenebaza nnyo omukyala sanyo nsubuga mukama akuwe byosinga okwagala mu nsi muno kubanga yakolera ebintu ebyo yanzijja wali nga tewali amanyi nasula nateeka wale waggulu ng'ensi yonna emmanyi ate nga yasigadde talina kyammanja mu Uganda kizibu okusanga omuntu ng'akusitudde ate nasigala nga talina kyakubanja tubalabye abamanaginga abayimbi baagala bamanaginga paka kufa ate omuyimbi bwavaawo nolaba amawulire ku tivi yankola bwati sina kyemwogerako kakati mukama mwomu sipaka video teyakola nnyo sente naye yatuwa erinnya era yensonga lwaki oli nange nze nasomera Masaka Kalungu naye nange nasoma busomesa
Echenja ulo nze nina degree. Aha. Na inange nasomela aja chizukula aja jange. Ani miaka chikumi kumi na msambu wendyo. No musomela degree. Degree ye nenjimua. Nenzila mgwendo mwone feo. Na jika akati. Njaga kumanya. Eyo era wevao mazeyo programu. Cheche dakao. Natani karutalo wako ilu wanako. Mwango rede rinya narindi fun. Ya. Natani karutalo wako ilu wanako. Ya. Kumi bili mukaga nende tolu imba liwaita mtu walula. Buli muntu alulaba yalinga late show aha straka straka omujukira ali muzibu nnyo ensere ebyo aha kanwa beka imba kanu wa na miliango college era tuzo onaba na mabere look at me don't touch me what's the get me ah ukazi watu kwa kwanza kuzanya byo mwa bya federero zulemesa Anula Neliso. Hey! Yeah, mom! Kakati hawo mkumi bili mumu samu neneo gero kubira musu wa kutuwa gena ngambiare yoni tuku mendongo usine bitu sala ngevi yaba dongo gobi manyi kati mwaka kwa mkumi bili mumu nana ngendo ukula wanga neno kubako ichintu echo mzinzi chente kawungo msajja ya nenga mba kanta andike studio ok neno nyamanya kumu utogona nenta andika studio Wesulire yo monkere Tubaye monkere Wesulire yo monkere Bara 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 Abantu batumye mbayimbira kayimba kane ranjagala mukawulire Ndi musajja mukuru kale we mbanyimba sagala nyumya
kati mukama katonda yakireta ebiseera ebyo 2008 we wabeererayo campaign mu America ezaani ez'omusajja omuddugavu yafuuka president gwe bayita Barack Obama omuna Kenya kati studio ngitandika mwaka 2008 mugwemwenda awo naye ng'akalulu mu America katabuse kakaye Obama afuuse Obama fab Obama afuuse Obama ne ngamba eno studio ngenda gituuma Obama kino ekyafaayo kino ekisobola kundeka mabega studio ejidde mu byafaayo era ne ngituuma Obama studios wow. Nganzeke ekibuli awo mu wansansi mabega awo okay. Era abantu abasinga pakulwaliro bampita Obama Obama to was so brilliant really. Studio eyo nagikola nga kigendererwa kyayo kisingira ddala obukulu nga njagala kukwata ku bayimbi abato abatandika nange mbeeko kyengasa eggwanga kubanga nange nina yanyamba okay. Kati nange kanfuna ebyenkolaki benyamba naye obuzibu bwe nafuna mu studio nti bwe nagitandika yo kenyini yagenda n'empamba bweti n'enzingako nemanga sikyalina ddakiika ndala ekola kintu kirala kyonna sawa biri munyanga nina okubeera mu studio eyo kati 2008 2009 2010 11 12 nga studio enkutte emyaka kumpi mukaaga mulamba oli mu studio situla bato mu 2013 neŋŋamba naye abantu be nnali nnyimbira abaagala ennyimba zange bonna balekeraani nga bayimuka mu bano abantu bannoonya ennyimba nzikola nziteekayo vidiyo nzikola abantu sigenda kuzibayimbira n'obalekera bano bakapiteeni simanyi baani ab'emmese kati ŋŋenda okutunuulira emyaka egyo gye twali gye nalimbaddewo ne studio nga studio zimeruse ng'obutiko kati ne ŋŋamba ng'omusajja omukulu nembala ne ŋŋamba eno bwebanga bizinesi omuntu ng'okoze bizinesi bizinesi etakola magoba okeera n'ogiggalawo nenyiga nnyo 13 nga ggwako ne ŋŋamba studio njagala giggala ne kiruma bangi abaali bajja ekibaluma nnyo naye nenjiggala kubanga nayagala kintaase ng'omuntu ekintaasa nezeamu nenfuna obudde bwange 24 hours neŋŋamba kantandike kanziremu okulaba nga nzimba omuyimbi gwe bayita Spark Sebabi era wondabira wano saawa zino nze maneja w'omuyimbi gwe bayita Spark Sebabi kati maneja era simukutte bubi kyeŋŋamba maneja mbakusente simukutte bubiekiyitibwa maneja ziba sente era kyova olaba okumanya mu maneja nze bulungi omuyimbi oyo asobodde okuyita abantu bano bonna bolaba wano era n'abakuŋŋaanya kyamaanyi nnyo aha bannange mwebale nnyo mwebale kujja mwebale kujja okuyita kirala n'okujja nakyo kirala mwebale nnyo okujja Spark wange kikye wandyagadde okugamba abantu bano abazze abantuako Spark maneja yayogera oba Sebabi kati maneja ayogereko n'abantu si ye yabayi kakati omuntu bw'oŋŋamba okwogera n'abo abantu ebitiibwa byombi mbyeyambula okay kubanga abo abantu boolaba nayisa emikwano gyange kati bwemba nga njogera nabo njogera nabo nga mikwano gyange otegedde kakati mmwe mikwano gyange maze emyezi egiwera 3 nga mbakoowoola era nga mbayita nga mbakoowoola mujje olunaku olwaleero tusanyukire wamu mbayimbiremu bulijjo mbasuubiza nti ŋŋenda kubayimbiramu era ŋŋenda kubayimbira mujja kuŋŋambakomaawo naye olwaleero njagala okubategeeza nti ndina ekirooto ate nga kinene nnyo tulina omulimu nga bannayuganda abayimbi ab'eggwanga lino okuddamu okuzimba indasitule yaffe tugizeeyo abasajja ba Hamani Basudde ba Paulo Kafeero ba Fred Sebatta gye baali bagiteeka bamugenzi Moses Katende yali entertainment industry yali erimu sente ng'omuyimbi omuyimbi afuna sente mu byayimba oba okitegeera kati saawa zino bwe ntunulamu nti okuyimba kwaffe kwagootaana naddala abantu abayimba ennyimba ez'amakulu abantu abayimba ennyimba ezibuulirira abantu abayimba ennyimba eziriowa omwoyo bw'otunula kati ku industry yaffe weeri weeyimiridde abantu abayimba music atabuulirira music ow'okukyamusa obukyamusa okuzinisa abantu musanga be baliko kakati obuzibu sijja kubuusa ku abo abaliko nenja kubuusa ku midiya emidiya beekolaki bepromoting egamba be baliko
na ye nze manye kintu kimu aba bantu bola babatu dawo bagala music wa makuru kito bagala nyimbe zibabulira bagala nyimbe za ezogera ku society bagala nyimba ezibaga yidinga enyimba omuntu za sobulu kubirawo na uliriza nagamu musajja ayogedde nsonga enyimba Bamuba mutabangule teka mukimanye mulinye kubom Eteka lyettaka mulirekenga bwe lyakolebwa bannaffe Gavumenti okwagala okutwala ebintu by'abantu kiba kive Bajjajjaffe okufuna ettaka bayiwa musaayi Ne balireka ne tulisanga likwateko n'ompolera Ey'enkola gye mwagala okuleeta etufuula ababundabunda Etufuula ababanja abatasobola kuwangula gwe tubanja Bine bintu bye mwagala okunyaga byatukamula dde tuyo Tubitegekedde baana be tuzadde Temukiyita kugazaagaza Bwe twaganya okutudondola musazeewo mukyuse mateeka Temugikwatamu Temugirongoosa Temugikatiga Temugikyafuwaza Temugitogonyola Constitution Temugikwatako Temugirongoosa Temututabangula Temugikyafuwaza Temuginyonyogera Constitution Obote ngeti nchiutege. Kakati okutandika ne concert yeno, ekiri emabega wa concert yeno kambabuli nti concert yeno weggulwa leero. Ngenda kuyingira mu kaweefube okunoonya abayimbi nga bapya. Okay. Ebitone nga bipya. Nfune abaana oba abiri oba asatu. Tutandika omulimu. Naye ng'omulimu ogwo gugenda kubeera ku musingi gwa kuyimba nnyimba za makulu, gwa kubuulirira Gwakuza entertainment industry nga gye yali omuntu we yajja nga n'asasula omutwalo gwe n'avaamu nga tayombye nga tatoma nga tagamba nti gundi teyazze so kakati kyekigendererwa ekisingira ddala obukulu emabega wa concert eno era mbasaba nga bwe muzze ne mugamba olwaleero olwokutaano tuluwaddeyo ka tugende tulabe sparks ebabikyagamba mbasaba muyimirire wamu nange era nga mbasuubiza Sigenda kubayiwa. Okay. Twagala tuddeyo tufune concert ezabanga mu katemba. Nga ennyimba zitambula ate nga bwe bazizannya. Yes. Atasobodde kuwulira kiri bulungi. Kino ekikolwa kigattako. Aha. Na twagenda ne tufuna obuzibu. Omulembe gwa video ne gujja. Kati omulembe gwa video bwe gujja, omuyimbi yeetegekera nnyo video. N'ateekamu miliyoni za ssente n'akola video ng'erimu ebintu omulabi by'alaba n'anyumirwa kati omuyimbi oyo bw'omusitula n'omuleeta ku stage ate nga tasobola kukola bye yakola muki video kakati nekireeta obuzibu muntu n'abeera disappointed katwagala tukomyewo entertainment ku stage nze bwe nalinga nkolebwa Queen Forest twalina abazinyi omukyala oyo kyewala mwogerako nnyo mukama wange Twalina shonga erimu abazinyi kumi. Okay. Ng'omuntu asooka n'alaba amazina amaganda, n'alaba amakongo, n'alaba abantu ne bazina amazina ageno mu Western, ne bazina ag'omu Northern, omuntu n'asooka anyumirwa bunyumirwa amazina nga n'okuyimba tekunnatandika. Mugenda okujja okuyimba nga toleddeyo phase ndala. Kale oyimba ne mugattamu katemba, ate yonebeera phase ndala ate kati n'akomyawo amazina. Okay. Era ffe tebaatugamba kombu nno, tukoyi. Mugenda okumala sho nga bantu bagamba mukomawo ddi bannaye tuweddeyo temu ezaffe ziweddeyo kati akagamba ako mukomawo ddi kenjagala okuzza mu music wa Uganda okay empozi ekirala katono nnyo njagala obeeka abantu bewooba weebaza mu ngeri ey'enjawulo gwe ng'omuntu nga ne bwana kadogo jogo w'ekifo kino tomwerabidde Naye okujjako entasiima. Muntu kyayinzibwa ayinza obuteebaza kadogo. Bannange. Ani? Ng'ovudde ku kumwebaza obwebaza. Nze mulimu bye mwewuunya. Kubanga kadogo nannyini Big Ben gy'olaba aleze abayimbi. Awaniridde abayimbi. N'akwatirako abayimbi mu mbeera nnyingi nnyo kati ate ekyewuunyisa
alirono uno kwamala na musamba kati nawe nakulera na alirono tanyiga kati ono nogwaleze na ina musamba nakati kati nawe jangu kulere achi ye muzadde kakati sagala kumwebaza webaza na injagala kwebaza Katonda eyatutera kadogo mu kifo kino. Okay. Era ne musaba nga mweba nga mwegayirira ndi omutima ogwo mukama gwe yakuwa omutima ogwo ekisa mukama kye yakuwa n'omutima ogwo ogwagaliza mukama gwe yakuwa genda nagwo mu maaso kubanga abantu bangi nnyo abakyetaaga okuyambibwako ono bwakukola obubi ate oli azze tamanyi nsobi zono kati abantu bangi nnyo abeetaaga okuyambibwako genda maaso n'omutima gwo kubanga era gw'oyambyeko bangi nnyo. Bible yegamba sirimu somenyo wa Bible. Na hii Bible yegamba anti gulino omukisa omutima ogugaba okusinga ogwo ogukola ki? Ogutwala. Oguwebwa oba ogutwala. Kale mukama ajja kuwa omukisa olw'ofuna ebyo by'okola. Kakati okusingira ddala njagala nnyo okwebaza omukyala Ssanyu Nsubuga, Sara Ssanyu Nsubuga. Njagala nkwebaza emwaka ensusso kubanga ani yalintegedde. Tewaliwo yalintegedde. Omanyi abantu baagala nnyo oluyimba ninaka endya. Naye abantu tebamanyi ninaka endya ngeri gye yafuuka ninaka endya. Ninaka endya promotion ya ninaka endya yagendamu ssente mpitirivu okupromoting oluyimba olwo. Buli rediyo gy'omanyi mu Uganda eya 2005 yafuna ssente okupromoting oluyimba olwo. Sogera kuzee Kampala. Fuga ogende paka ku Bode Kasese, ogende Fort Portal, ogende paka ku Karuma, ogende paka Busia. Buli radio eyali emanyiddwa mu kiseera ekyo yafuna ku ssente epromotinge oluyimba ninaka endya, bapromotinge omuyimbi Sparka Sebabi, omukyala Ssanyu Nsubuga nga yateekamu ssente ezo. Obugalo bwa mukyala Ssanyu Nsubuga webale nnyo, twakwebaza dda ate era n'era. Olunaku lwaleero mbadde nsaba mukama ampe ekisa ntegeze eggwanga ekisa n'okwagaliza okw'omukyala Ssanyu Nsubuga. Mukama akuwa omukisa, mukama akuwongere obulamu, mukama akuwangaze n'ebyokola abiteekemu omukisa kubanga naffe bewayamba naffe bewawa omukisa buli gye tubeera tukusabira buli lunaku. Amiina. Funa byalambikibwa mu kalenda obulamu bwo kitabo butabo malayika zo zisoma busomi nti olwaleero genda kufuna ate olw'enkyo genda kufiirwa analwala nanaawona akisidenti bw'eneekuba aligagawala n'aleba obumwavu biba birambike. Ennaku z'ompapula bupapula buli lw'obiggula terudda Januari wo wamuyitamu Februari wo wamuyitamu simanya oba oli mu gwakuna oba oli mu Novemba wo gira n'olya n'osanyuka mwattu tomanya oba ono ye Desemba wo ekitabo ky'oba kibikkeko n'abaali bakumanyi basigale nga kukufuma bufumi. Kalenda yo si yeyange obulamu bwa bunyumirwe mukwano tosalawo ogoberera kalenda buno obulamu bw'ensi tukeesa lukya olusiba n'emikya gw'obala. Ovuga kintu kyo abakujja ku mulamwa tebakusobola. Njagala nnyo okwebaza abantu bonna nga sirondobyeyo sekinnoomu abantu abankwatiddeko mu kutegeka konsati eyo kubanga nze sibadde na ssente naye amaanyi agategeka bwe nagamba nti abange njagala kutegeka konsati nnyimbire abantu wafubutuseyo abantu abawera ekkumi agamba nzikankuyambeko wa weetaaga ki nzikankuweeyo zino kankuweeyo kino kankuweeyo kino kankuweeyo kino bangi nsaba mukama we mujje abaddizeewo abankwatiddeko ne bampa buuyi. Ennaku zino abantu tebakyagaba ssente ogendewo omuntu n'omuganjaala kumpola emitwalo kkumi n'agamba olinayo TV ewaka nti esoko ogenda ogireete n'akubuuza ya mmeka nti wagigula mmeka nti mitwalo ana oke gireete butuuka wano owandike ntunze ku mitwalo kkumi
Na yo mtu na manya spaka ya gala kutige kashonti nzengenda kuwe mituwa lasa ngata kubanja nsaba mukama katonda wonawe mwaje abadizewo era abawe kye musinga okwagala njagala nnyo okwebaza abantu abakwatiddeko mu ngeri enjawulo naye nga sinaba kugenda wala soko nkwateko mu Mpande ta, ekumi likuwa tampao. Bane isa wa mune walizeko mwami ono, mwami Yusuf Chinene, owa Big Boys, Undugu Family. Angwati ndeko, bia sija kubanyo nyola, na ye, kosa teno kuhimi ya ukwayo, ajibande mnyo. Na ye, ilana inga, asinzira mjiri mikwano jange, jenju gira kube mazena bimi ya kemenji. Echintu chesina wa kubanyo nyola, mkama mpande chisane mama manyoku mimi kwano. Kitufu eja chikuru mbola wabatu dao wali wabatu mpanga dena vimi yaka habili mwini mwabe habili mwe tano wali wame umano muna soma na iwa iswa ya ngamba okena tekeka konsati tiye kozi nze nawe tu wanga demi yake meka jabili mwe tano mkuse tiketi habili mwe tano Zine nazitika kukwa kawo Twala habili mweta Iii Mwaga denyo wa Banji hawa koze mweba cho Kee Jaka lukutuwa la mkiso kwenja ulo kweba za kubantu mpangala na vo Abeka tuwe wali Musoke zoni Kee Wanawe mpangali lao Baka mabange banku atideko nye mbeira na vo Sijia kumenye omu kumu, basebunya, mamami medika ulu kusi Tomenya Banji Sijia kumenya Kwa kumenyo jaka salamu Sijia kumenya Nemwe na wantu mpangala na beka tuwe Mukama agadize uwe mje Njagala nyoko eba za wantu umu mkele Mwena bakubira Akayimu Nemba we chilangu Nemba gamba abange Yenzo wamo wawali kunyumba za na wete me Anti ndi wano kubigi bechi we Mwe iye ne mwe yola ne mweja ne mjuza wano Mwe vale nyo nevelele yo munkele Kati mkanda wange mkwanu kwango mulu njari wano Atula we sawa zino waze wano Bambi we vale nyo munango hudo ulaba Tuwaka ati tukende ku stage Spaka atuwe atuyimbile atusanyuse Lorenzo ngeyo tuchaina vingi Tuna DVD zino kuliki nyimba zona ne intervieno bonobo jagalo jeyongizo jejifuna atakumira mpera akatareke nsabantu alo mukisa kuno kwebaza omugenyi wange omukulu sebo webale kukiriza kujja wenna kugama nti mbadde nsabu mbererewo ku mukolo gwange nokirizo mpeye sawa zino M23 nya ujoberewo kitange mukama akikudizeewo naye akensusera nyalo kwebaza nnyo abantu abavudde wala I am the people part. I am a Bobby Wine. I come from the ghetto. I am a Victus. I am the people part. I am a Bobby Wine. I come from the ghetto. I am Invictus and conquered. Yeah, capture me, take my body into your cells. But I assure you, I am a soul that runs in millions of bodies, fighting for freedom. My business, stopping the torture. My business, fighting injustice. My business. So- Basomo sa chila Bavude ugelele Nogeno somoka gundi sezibwa Notuke kayunga Nogena paka bale Ogena kuyimbira watichibuye Tulina okunja okubira okukonsati ya spansi Mwebali nyo, mwebali didara Bavude wala, bavude ugelele, bavude kachiri Mwena bavude mchibuga ono kweto olola Bane mwebali kunja kumbira o Mukama achibabadile, mukama abadizeo Ilaba uche musingo kwa Wacho wawo nziseo mkuru na hitu genda kustage Ye, bino iba debya mwe sanyu lingi nyo ayo sanyu fubiansu So, tuagala nyuba naye mukakane, munywe, murye Tuagala kadogo, agamenti spaka lo yali wano Ebala te yasigala mchindu Na yakirizenti, aha spaka sebabi Ae mikwano je, jawa gide chifo Awa
bagire n'abalala sigadenze Yusuf Kinene muzukuru wandugwa natagwa bwominge kubereva mufumbiro big boys mwalale kwagira bina Uganda. History repeats itself. What happened a million years ago can happen a million years to come. If you can't remember yesterday, you can never tell tomorrow. But you gotta forget the past and move on to the next level. Spark Sebabi! Dedication to Mam Nene, my hero. Waliludawa, here we go. My time has been a wonderful time. I wanna say thank you Lord because abata tu se wende banje nganaba muwe bajja kunsi bamala korona kolumone bagenda nze nange nalwala nnyo mu butona komayo kumugo gwantana oluma mnene nakaba nalaja nango mwana we agenda. Nabule ya ndabako ya kwanga mwesubi ngabawuza takese tasulewo wabulamu kama Katonda yekae ya liyama nyikalenda yange obulamu bwange banji babula bange chamagero. This is all about my time kunsi musembere kumpi mbabulire bintu mwemuli bigamba balida ungange tinali wokonange ebintu bienda biene bienkoze nebienpise mwera mbira vera. Yes, I was in a Vienna Gazako, Nevian Nemeb, you never be money. Banco Tekonga never to an Avanechi, same with number money. Avanyam Benavendo, Savari Sodena, Sasule, Mitima, Sivet Josakumanga, Bolechin to Seco, Charlie Charter Gekewa. What in the world? Yemba Gambin, Janazari, what Danyo Kumulem, Beguachi Jambia, Narwala, Nenkumayona, Tukanechi Takata. Natandiko kusoma kumurembe kwa kawenkene nalimonga titolo tokero awamba bote kusana vana abayekera abafuka banonozi nabo okukuba Katonga zikekera bawambe Kampala nalintemya omwaka kyenda mwesa tugwali kwa byafayo nyonyo papa yachalira Uganda neyoguma ne sabasajja muwenda mutebi owokubiri ne bamutikira enagalabi ha ndabye ebintu boy naye amatikira ag'omutanda kosa n'embaga ye lwe yasiima n'atowa n'abagereka bye byafaayo bye sisuubira nti ndiddamu okulaba awangaale masomo ogira ndirodi yennannyinimu naliwonga Buganda efuna omumbejja ssanga lya mbogo yeffe twayaniriza omulangira wa mujaguzo Ssemakookiro. Ebintu byenda byene byenkoze ne byempisa emwera mbira byere byesikoze ne byennagezaako ne byanneme ebyo nabyo mbimanyi abankutteko nga nnemereddwa n'abanekinsemu ennamba manyi abanyambye n'abennogunsa balisodde n'ansasula emitima sibyejjusa kubanga buli ekintu seko kyali kyategekebwa. Waliluddawa, waliwo omusajja omukambwe ennyo mu bukiikaddyo bwa Uganda yawambanga abantu n'abasalako emimwa amatu n'obutuuliro ekikopo ky'ensi yonna kyazannyibwa ku lukalu lwa Afrika. Pulezidenti wa Amerika Bill Clinton yakyalako wano Ssaabatujja Osama Bin Laden yabattula Amerika n'abakyala wa Bungereza naliwo ng'ajja mu kyogabu. Amerika yalumba yawamba yakwata omukambwe Saddam waliwo ekitta bantu mu nsi ezituliraanye twawula nsalo ne wabaawo omusajja yakola ekyafaayo Kaddugale yasooka okulembera Amerika. Tata wa Sasha ne Marie Obama yawangula ntemya ssebo kano mwama El Kadafi yatibwa bubi nnyo kyatuluma kolera n'ebola bijja bigenda bikomawo bigenda mmoga ebintu byenda byene byenkoze ne byempisa emwera mbira byere byesikoze ne byennagezaako ne byanneme ebyo nabyo mbimanyi abankutteko nga nnemereddwa n'abanekinsemu ennamba manyi abanyambye n'abennogunsa balisodde n'ansasula emitima sibyejjusa kubanga buli ekintu seko kyali kyategekebwa
ebintu byendabye tebiggwa maloja wabula nondo bamwe bitalekeka nsobola okubawa engeri y'ekifaananyi bamuzatulika nezitta abantu mu city center nakulabira obunkenko bwajjula mu kibuga Kampala nalabako ku musajja ofona eyali yenka n'omuti gw'amasannyalaze ffe twalaba endongo yayo bifoto ne tulaba ne arakeri nyinza nti obutababuulira musajja mu merika eyali omuyimbi nakiku yeri ebulako ebitundutundu ne bapaatiikako ebyamajenjeke yafa jusi wano nga nzadde n'abaana ensi yakungubaga nnyo ng'abatujju baseerako eddube nakulabira amaziga mu kibuga omuliro lwe gw'okyakatale k'owino temunzijukiza amasiro ekyo kyekikanga bwe kikyasinze okuba ekinene kulira n'entengereze olw'abaana b'e Buddo newabaawo kibwetere yasibira bantu mu kyaki n'abookya kiyagasi yatusalako nnyo mu myaka gy'ebbiri nga buli omu kimukakatako okutambula ng'agaludde nga tulinga nsanafu bwe balemesa sebuufu bwange okulambula essaza ly'e Bugerere twatambula ng'eno tugwa kkapa n'abamu baasibira wasenkaaba kipulotiki yatuwazaabwa te kiporoporo n'etuwa amaziga kyali kijjobi nnyo ku bizinga by'esseseeri ekalangala buganda yajaguza bwegiweza ataano bukyeddizibwa bwetwaze kati nnenkeera n'ekololo ne kinyeenya magi nga uganda ejaguza bwegiweza ataano bukyetondwawo tegabadde magezi gange okuwangaala mu guno omulembe omukenenya that's why I have to thank my lord era naawe weebaze katonda byakoledde nga bisufu n'ebikumenya omutima byonna mwebaze kubanga ekisinga kuwadde obulamu ebintu bye ndabye ne bye nkoze ne bye mpiseemu era mbirabye bye sikoze ne bye nnagezaako ne byanneme ebyo nabyo mbimanyi abankutteko nga nnemereddwa n'abanekiisemu ennamba manyi abannyambye n'abennukunsa balisodde n'asasula emitima si byejjusa kubanga buli ekintuuseeko kyali kyategekebwa otadoga ne weewaana mbunkomeza ssebo kyali kyategekebwa ne bazannya bannyambye nsiimye bwongerwa naye kyali kyategekebwa ankuba enkokola sibatidde kuba mmanyi kyali kyategekebwa tonda byagera bye bintukako sitya bantu hagise babinema omunene mwe balekundaga nsi eno waliruddawa